B6 Local Poultry Farm emendo wakisokalema gye tusangibwa abantu baffe abatulaba era abatugoberera ku namba y'essimu eya bulijjo 074 36 47 55. Kakati ekibuuzo kyazze nti B6 lwaki walonda nkoko nnansi oba lwaki wasalawo okulunda nkoko ŋŋanda okuleka ebintu ebirala byonna okuli ng'embuzi, nte, mbaata n'ebirala byonna ebika ebirundibwa. Ensonga eri bweti, ensonga yanondese enkoko ennansi oba enkoko eŋŋanda okusookera ddala nali nina ekifo kitono ate nga enkoko zino osobola okuzirundira ewatono w'oba olina. Kati katugeze nti singa nali njagala kulunda mbuzi nandibadde simalaako olw'ekifo kye nali nina. Ensonga endala natunuulira nnyo ekintu kye nsobola okulunda naye nga kisobola okubeera nga kimultiplyinga mangu. Kati nga bw'ogamba enkoko nsobola okulonda amagi leero ne ngatwala ku kyuma ate n'owayitawo ennaku 21 ne mba nga nfuna obukoko, oba ne nonda amagi ga wiiki ne ngatwala ku kyuma ne mba nga nkomyawo obukoko. Ne mbeera nga buli wiiki nsobola okufuna abaana abava mu nkoko zange enseera. Kati kitegeeza nti bizinesi eba multiplyinga mangu. Ekirala nanoonya ekintu kye nsobola okubeera nga nteekamu mu kuliisa kitono ne nsobola okuba ate nga nfunamu amagoba agawera. Era nagenda okubitunulatunulamu nga nina kulunda nkoko nnansi. Kubanga enkoko ennansi bw'ogiteekamu omutwalo gumu kitundu ate osobola okugifunamu amagoba amalaga agumu kitundu. Kitegeeza ogumu kitundu oba okoze ogumu ekitundu. Ekitali ku nte nti ente oba olina okugiteekamu ssente empitirivu ate okusobola okufunamu ate ng'erwawo okuzaala. Ejja kuyisaawo omwaka okusobola okukuwa omwana. Kati wano ebimu ku nsonga ezo ze nasalawo ne ngamba ka ngende na nkoko nnansi. Ekirala nalonoonya ekintu ekijja mu busobozi bwange. Nagenda okutunulatunulamu nga nkoko nnansi gye nsobola kubanga nnyangu ya kulunda. Ekisooka osobola okugiriisa buli ky'olina. Ekyokubiri nnyangu ya kujjanjaba terwalalwala. Ekyokusatu ate nga kikulu nnyo nti osobola n'okugirundira ewafunda wonna w'oba olina. Kati olw'okuba nalina ekifo nga kitono nagenda okulaba nga nja kumalako na nkoko. Naye bano abantu abalala baba n'ensonga nabo lwaki baba batandika n'ebyo. Nenze ensonga zange zeezo. Okutandika n'enkoko ennansi natunulira ebintu ebyo. Natunulira ekifo ekitono kye nnina nga nina kumalako na nkoko nnansi. Netunulira obusobozi bwange mu capital nga nina kugenda na nkoko nnansi eri ekitono. Nentunuulira ekintu ekimultiplyinga amangu era nagenda okulaba nga nkoko nnansi gye nnogera nayo kubanga esobola okumpa abaana buli wiiki. Nembeera nga mbakuza, nembeera nga mbatunda mu space ya myezi 4. Kitegeeza nti bwe mba nnuuza enkoko nkulu mu myezi 4 mba nfuna ssente. Zezo ensonga zange, mubeere bulungi.